Lugabo obuddo olubadde okubujjako eddiba biweti ebiri ku ddimu ly'okuyikula n'okunoonya emirambo egyabuutikirwa kasasiro ekiteezi ne zitandika ogwazo era bakirabuli ayikula ekyuma takiweeza kubanga abadde akola kino nga n'abooluganda lw'abaafa amaaso bagamwegese. Okumanya ebintu si bya munino biweti ye nayo byongeddwako kyokka bwe weetegereza ekitundu ekyabuutikirwa kasasiro n'ogeraageranya na wakayikula okitegererawo nti eddimu likyali ddene. Ebyokuyikula byonna nga bikolebwa ab'ebyokwerinda we bali okwetegereza embeera kyokka okutuuka mu kifo kuyikula we kuli kikaluubirira bangi kubanga mpawakirizibwayo kujjako aba Red Cross ab'ebyokwerinda ne bannamawulire kyokka nga bo bakirizibwayo kitono oluvannyuma ne bagobebwayo. So kyetwali bali tulaba nti bannamawulire baba balungi nnyo okulaba nga atisi bakkiriza ne babatuuka abantu bali abebweru nebategeera abantu balina bwetaavu ki naye ogamba bannamawulire ntibakkiriza ate kutuukira ddala wali awali tenti zennyininyini. Denyunze ndabanga si kirungi. Ennyumba zonna ezeetoolodde ekifo zaafuuse bifulukwa era zaasigaddewo byangalanga okuva kasasiro waali okutuuka mu mita nga 200 kizibu ddala okusangawo ennyumba erimu omuntu era bonna babadde baziberawo mu kadde kano bali mu nkambi. Abantu baazimba okuliraana ekifo kino eky'obulabe bw'ekiti naye nga gavumenti ebatunuulidde era nga kati ate bali mu kubasengula ne gye babatwala tebalabayo ebintu byabwe byonoonese. Buli dakiika eyitawo omuwendo gw'ababundabunda abeeyuna enkambi gwongera okulinnya. Twogera tuli ku nnamba y'abantu 265 be tulina essaawa eno naye nga bwe ntegeezezza we tutuukira akawungeezo gyasanga ng'ennamba eyate ekyuse. Okweyongera kw'abanoonyi b'obubudamu kuwaliriza ekitongole ekiddukiriza ekya Red Cross okuzimba weemenda leero amyuka omwogezi w'ekitongole kino John Cliff Wamala atubulidde ki kye beekengedde okuzimba weema eno. Ennamba zino zeeyongedde. So kyetukoze kyaggaziya ebifo jjukira tubadde twayawula weema zino eyabakazi n'eyabasajja kati emu ebbiri ku zo tuzigaziyiza zisobole okubanga z'abakyala n'abaana nabo kati bagenda kuvayo baddemu yaabwe n'abasajja. Olwaleero mpawo omulambo gwonna guzuuliddwa ekitegeeza nti egyakazuulibwa giri 30 kyokka ku baana 23 bamaze okutwalibwa baba okubaziika ate nga 7 tewannabaawo abakaayanira. Twazuddeyo emirambo 6 ate zino zonna 6 ebadde ku lukalala gy'abantu ababuze kati wenjogerera kati tulina abantu ababuze 3 mu kadde kano poliisi erina olukalala lw'abantu 3 abatalabikako nga bonna balowoozebwa okuba nti bakyali wansi eyo mu kasasiro era ayogerera poliisi mu Kampala Emiliano Patrick Onyango agamba siba kuva kiteeza okutuusa ng'omulimu guwedde. Tetusuubira nti tugenda kumala wiiki eno ne wiiki ejja tujja kubeera wano omulimu esigaddeyo tumanya ntuyinza okumala wiiki ejja oba wiiki eddako. Okumala ebbanga erinnaku 6 abantu bano ze bamaze mu nkambi babadde basula wansi ku matundu bali wabula olwaleero kampuni ya Rose Farm ebaddukiridde n'emifaliso egibalirwamu ensimbi zaaku n'obukadde 15 era abakulu mu kampuni eno batubuulidde lwaki basazeewo okukola kino. Tutuuseewo nga basula wansi ku matundu baali ne tusalawo ngaffe aba Rose Farm tubawagire tubawo emifaliso. Tebalina byakwebikka kubanga abasinga boolaba enjega bwe yagwawo bw'eti teri kintu kye baasigaza. Omugagga Saidi Bulwada n'abantu abalala nabo baddukiridde abantu bano n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Era ntunuulidde nga ndaba mutuufu ddala omuntu abadde alina w'abeera nga tebaasenzeewo busenzi naye nga ettaka lya zino limubikka ne lityamu ne famire ye. Nange nga nze Hassan Bulwada ne famire yange okwongera ku mukyala gwe nasoose okuyamba era ngenda kwongera okuyamba. Mu kadde kano bannamawulire tebakkirizibwa kutuuka mu nkambi ababundabunda gye bali era ebifaayo kati bifuuse ebizibu okutegeerekeka eri bannamawulire. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ekiteezi.